Zimba ne Stone Roofing. Ewagidwa Stone Roofing Uganda Limited. Stone Roofing Uganda Limited esangibwa Nansana okupi n'ekisawe kya Municipal Council. Ekitufuula ab'enjawulo kuseresa mayi. Tukwaniriza ku Stone Roofing Uganda Limited erinnya mpitibwa Carol okuva wano ku Stone Roofing. Tusangibwa Nansana okulina n'ekisawe kya Municipal Council. Ekyenjawulo kye tuyina tuseresa mayinja ne tukola na bino wammanga tukuzimbira. Tukola embalirira z'ebizimbe, tufulumya plan, tukola site visits, tusimenzizi, tukola ebintu bingi byonna byonna ebigwa mu construction. Omulundi oguddako, tugenda kulaba embalirira oba kye bayita quotation. Biki ebibeera mu quotation, byonna birindirire ku mulundi oguddako. Erinnya nsigadde Carol okuva wano ku Stone Roofing Uganda Limited.